nga bulijjo ekyokukola okimanyi tegeeza banno nti omukulu atumbudde. Saagala kubaluyisa njala baga mu mawulire gano ngende mu bwankubanga tulina ebintu bingi nnyo ebyokukola ne research ze tuliko. So yakatuuka alina bambi enkulamusiza kansubira oli bulungi. Mbaagala nnyo nga namwe munjagala. Alright, era saagala baluyisaayo okujja kukutandika obutandisi nga bulijjo bwe ntera okukikola mbabuuzaako ne mbalamusaako buli omu gy'asinzira okuwuliriza ne tutandikira awo. Kati kantandikirewo. Mbalamusizaako banyabo ne bassebo abalangira n'abambejja basava ne banaava wepo n'abantu sekinnoomu buli omu gy'asinzira okuwuliriza. Kansubire muli bulungi. Ensi bwe njiraba kubanga ensi speed esusse speed y'amaanyi ng'esome gye tunaasibira. N'olw'ensonga eyo buli muntu waali wenyweze speed yo erabika etandika butandisi nga bwe twabagamba nti Museveni bw'oba ogoba musajja munno oleka speed. So nno njala tandika nga bulijjo okusooka okutumira ku bannayuganda mwenna. Olw'ensonga eyo njala osooka okutumira ku bannayuganda mwenna bawangalira mu ggwanga ery'Amerika. Mbalamusizaako nnyo banyaba ne bassebo buli muja awangalira mu ssaza lyonna ery'Amerika nkulamusizaako gy'osinzira okulaba vidiyo kansubira oli bulungi. Ne ngenda mu ggwanga erya Canada mwenna mbalamusizaako bannayuganda bawangalira Canada kansubire muli bulungi. Mujje baliko gye mutuusaako engalo mwe bali kwagala ggwanga lyammwe mwe bali kwagala nsi yammwe mwe bali kwebereramu. Newankubadde ebisoomooza bingi ne mugezezzaako okuba nti mwebereramu. Eyakatuuka tegeeza munno kubanga saagala kuleka information nga temugitegedde kwe yakatuuka tambuza olutambi luno munnaategeere n'abadde tanategeera nti ntuuse ategeere. Manyi abantu bangi bandabira ku mitimbagano egy'enjawulo egya Facebook egya YouTube. So ekyo si kikulu naye kyemba njagala buli muntu nga afunye information eno akatambi kano bakafune bulungi buli muntu akafune. So nno bwe nva nengenda ku ggwanga ery'Abongereza mbalamusiza nnyo bannayuganda buli omu gy'osinzira okuwuliriza mu kibuga kyonna eky'Abongereza oba mu kitundu kyonna eky'Abongereza wooli. Ne mbagamba mujje balako gye mutuusaako engalo nengenda mu European Union mwenna bannayuganda emuli mumusinzira okuwuliriza. Mwebale kwagala nsi yammwe mwebale kwebereramu newankubadde ebibasoomooza bingi ekirwadde ekiriwo bizinesi zammwe okubanga zifudde oba ziri wansi olw'enjega y'ekirwadde naye nga tewali kyakola ensi gye tulimu tulina okugitambulira mu so mwenna abali mu European Union baagala nnyo mwebale kukola mwebale kweyagala buli nsi muwoli nenkoera mu Europe nkulamusizaako. Ne tuseetuuka no ne tujja ku lukalu lwa Asia bannayuganda mwenna bawangalira mu Asia mbalamusizaako sijja kumenya nsi kubanga nnyingi bannayuganda mutambudde kati tukompitinga n'abasajja bayita abanigeria era Uganda no ziyinza okuba kati tugenda okuba nga tusinga abanigeria obungi mu diaspora mu nsi ez'Ebulaaya. So mwenna balamusizaako abali mu Asian countries mwenna balamusizaako. Nenvaawo ne ngenda ku lukalu olwa Middle East mbalamusizaako banyiraze mbalamusizaako baganda bange basinga bakojja mwenna abooluganda ako n'emikwano aba Middle East mbalamusizaako mujje balako gye mutuusaako engalo kansubire nti buli mwali bulungi nange nje bulungi. So nno nenvaawo ne ngenda ku lukalu olwa Africa mwenna buli omu gyesinzira okulabira olutambi luno nkulamusizaako gye balako gy'otuusaako engalo kansubire nti oli bulungi nange ndi bulungi nno munnange nga bondaba bwe nabagenda ngenda kujja olwaliro era ntumbudde nina amawulire mangi nnyo nina security alerts nina biki byonna buli kiwandiyagadde okuwulira nkiyina wano kubanga ntwala obudde ne mbinoonyerezaako nenkola buli kimu ekisoboka okuba nga mbatuusaako information yeeno. Alright, so nga maze okubuuza ku bantu abali mu lukalu lwa Africa njala otumira ku bannayuganda mwenna bali e Kampala Uganda wonna woli mu kitundu kyonna ekya Uganda nkulamusizaako webale kwagala nsi yo webale kwebereramu ate webale buteetirira. Alright, eddakiika nno ziri nnya zokka ez'akakonka ku ssaawa 2 era ezo eddakiika ziba nnyingi nnyo okubanga mbabuuzizaako buli omu nga nkoze eki nga maze omubuuzaako nga bulijjo nsooka ne mbatwala mu kiggulalugi naye nga sinagenda mu kiggulalugi eno message njagala giweereza baganda baffe mwenna abali ku mutimbagano gwa internet. Kana akanyomero nga sinagenda mu kiggulalugi njala kabajjukiza mbujjukiza nakaba wamu kikyakuyiga era njala ntandike bwe nti buli munnayuganda yenna alina essimu eya buyonjo gye tuyita smartphone. Nkosaba n'obuwombeefu nga nze nti olw'okuba tuli mu nsi eri ku mutendera ogwa digital form twava ku analog ne tudda ku digital ne tuba tuli mu .com era nga tuba tukozesa internet okutambuza information. Ngenda kusaba Uganda mwenna buli mukyali ng'ovaayo n'okozesa essimu yo n'okozesa kibanja ekyenjawulo okujja okuwa obubaka bwonna bw'owa njala kukusaba nti obubaka buno buwe nga businzirako ebyola bigenda mu maaso mu ggwanga lyo okusinga okumala obudde ng'okuteeka mu bintu ebitagenda kuyamba ggwanga lyo okuzaako ekintu kyonna n'okubajjukiza ekirala nti essimu gy'olina oba omutimbagano gw'olina ekibanja kwonna kw'oli
gikozese nga entandikwa egenda okulaga ekkuba ettuufu mu Uganda empya bwe tunaatutuuseeyo. Ekyokulabirako wetwogerera essaawa zino nabagamba nti mainstream media ya Uganda egenda eva ku mulamwa namwe mukirabye. Ekkubo lyokka abantu balina mu kufunamu information ye social media. Muno mwe muli Facebook, mwe muli WhatsApp, mwe muli Snapchat, mwe muli Twitter, mwe muli TikTok n'ebibanja ebirala byonna ebiyitako information. N'olwekyo omuntu yenna ng'olina account ku platforms ezo njagala okozesa platform yo okuba nti ogifuula kyeri ate naye kufuula ekyoli. Kubanga ojja kubanga ekiseera kituuka nga gwomu ku bantu balina okufuna information oba okulangira amakampuni oba okulanga business yo oba okulanga ekintu kyonna ng'ekintu ekyo ky'okola otuuka ekiseera ojja kifunamu ensimbi nga tewekyetaaga kuddamu kulinnya nnyonyi oba genda kukola kinga ofuuse ekyotamanyi nti ogenda kifuuka. N'olwensonga njala mbage muyambise ebintu muyambise platform ezo muyambise enamba zemulina ozikosa mu bintu ebituufu. Era wano wenja okutumira ku bannayuganda bonna abawangala ku mitimbagano egy'enjawulo. Okusooka njala otumira bannayuganda mwenna bakolera ku Facebook mwe bali kutambuza struggle mwenna buli wooli mukama abaddizeewo. Naye njagala okutumira ku bannayuganda mwenna bakolera ku TikTok bannyinaze baganda bange nti mwe bali kukola mulimu. Naye ekisinga obukulu ku TikTok njala tukyusemu trend. Njala tuve mu kintu kye tuyita showbiz. Tulowoozeeko ku kintu ky'okulumirako eggwanga lyaffe. Tuve mu kintu tuyita showbiz tulumire ku ky'eggwanga lyaffe kubanga showbi ejja tuuka ekiseera nga tekyetaagisa kubeera kubanga bannannyini bintu bye mukozese bimu bijja tuuka ekiseera nga biriko corporate ng'ennyimba nga biriko corporate nga tera kigenda kukutwala ng'olina tolina okukozesa obwongo bwo okukola ekintu ekikujjaawo oli okusitula okuteeka wala. N'olwensonga eyo ekirala njagala mumanye nti lwojja ku internet abantu tebakugoberera abantu bakugoberera eri abaana bakuyigirako by'okola. Eyina birungi oba bibi kati njagala osinzira mu kkowa eryo okole ebirungi ebisinga obulungi abantu bakugoberere osobola okukozesa omutimbagano gwogwo okubanga ogufunirako ekisobola okukubeeza ekiguli amagala eddiba n'okuzimba eggwanga lyo mu ngeri esoboka. Ekirala njagala mumanye nti yo Seriti Habura tabasiba mutano wa Karekyezi ensi yaleeta muzeyizedde nsanga bisibe ali mu mbeera eteetaagisa kunyumya kubanga buli mwagiraba. Ekisooka yayiika Windows bafamily members bonna beetaaga Windows update kati bali mu kutya olw'ennamba z'abantu abagenda bamerukawo. Mujjukire nga mbajjukiza nti edda ennyo mu Uganda twakozesanga kye tuyita radio ne TV okutambuza information. Ebyo kati yo Seriti Habura tabasiba mutano wa Karekyezi ensi yaleeta muzeyizedde yatuuka ekiseera n'awulira nga bimukuba ku mutwe n'agamba no program zonna ezikwatagana ku nkulaakulanya y'eggwanga naddala mu by'obufuzi zonna ziweze bituyite bimeeza. Wabula teyamanya nti social media ejja kujja. Ku social media kuno tekuli program director, tekuli editor, tekuli producer. Ng'omuntu akutte essimu eno okwata ekibanja kyo kikozesa kitegeeza gw'oli ebyo byonna kitegeeza buli kintu ky'okola beera program director, beera editor, beera producer. Ng'ekintu ky'ofuna ekisobola okusikiriza abantu okujja okkiraba enkya na luli so si kuba nti ate weemalamu kitiibwa. Mu kino ngenda kusaba Uganda mwenda naddala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abali ku TikTok, abali ku Facebook, abali ku media zonna ezo bannange mbasaba ekintu kimu. Program zimukola nnungi nnyo kubanga tuzaagala buli omu akola program nga bw'agikola. Naye ebintu by'okuyiwa entungo oba okusaasaanya entungo ku mutimbagano tulwagala mbasaba tubikomye. Tekina kye kigenda kukutwala okuggyako abantu okusigala okulaba nga bakolabamu ekituli. 1. Ekigambo ky'okuwemula mbadde mbasaba maama ne bataata tukikomye. Okuwemula kubi nnyo olw'ensonga nti omuntu azze ku internet olunaku olwaleero jjajja wange afunye essimu ne bamulaga ku vidiyo eziri ku TikTok ku Facebook ng'ebigambo ebiriko tebiyisibwa mukama binene nnyo. Walayi jjajja agamba nti aye essimu sijja gikkiriza mugitwale kubanga byempuliddeko olwaleero bimmala. Kitegeeza ki? Mmwe muli emukola ebintu okutwala okuba nti okyalina makulu oba amakulu gonna mu nsi yonna. Mujjukire osobola okwogera ekigambo wano eky'obuwemu gwe nolowooza nti okyogedde weggyeko obusungu naye ng'ate weesimidde entaana. Nga n'omuntu yandyegadde okujja okulaba okwogera nako agati omuntu gwenyenda okwogera naye mmanyi ebigambo bimuva mu kamwa byakuwemula. So ngenda basaba nnyinaze baganda bonna bali ku TikTok okuwemula mu kukomye ku social media temuddamu kuwemula. Kubanga mmwe generation etunuuliddwa okuba nti egenda kujja social media weeri egiteeka ku generation era wegenda ogisanga eyongere mu bbanga. Bino bye tukola tusima musingi ogw'abaana bagenda okujja okukozesa media eno mu Uganda. From Africa media yakajja so sombula media yaliyokko era nga bagikozesa bulungi nnyo. Kingenda obasaba ebintu by'okuwemula mu bikendeeze n'ebintu by'okkola ebintu by'okweraga obwerazinga ekintu ky'okola tomanyi togenda kifuna mu future please okikomye. Njagala bo kyokulabira abantu bangi bakozesa social media platform zaabwe okufunamu naye mujjukire nti yose bitakyalina bantu bamugoberera dda bamuwuliriza mwe mulina ennamba zimukozese ennamba ezo mu bulungi bwazo.
Nemwe wale nnyo government obateeka kattu obakozesa ensobi mufiirwe abantu abagoberera jukira abantu bakoomu muli abantu ng'abatabalaba abantu babalaba bulungi nnyo goyinza okuddawo n'oyogera ekigambo ng'omate bagenda kira abantu bakiraba so mbasaba n'obuwombeefu mukozese media yammwe bulungi nnyo okuba nti mugifunamu ekintu ekyokuyiga n'ekintu ekindala babeezaawo mu maaso mawulire TV mu Uganda tezikyafuna bulango obulango bwonna bugenda kudda ku media kati gobanga wazimba platform yo ng'ate gavumenti yakweyambisa kitegeeza obaka ogenda okuluzinga value batukyalina ki so mwegendereze nnyo baganda bange era olwo message eyo njalabaga nti buli muntu ali ku mutimbagano kozesa omutimbagano gwo ng'oguyigirako nagwo gukuyigireko osobole okufuna ekigulira amagala ebiba ku mukutu ogwo kubanga ye trend gyeraga nti amakampuni gavumenti n'amasomero bigenda kuba bitandikira kulangira mu bintu eby'ekikanga ekyo era n'ebyobufuzi okwogera ku ggwanga lyo si kivve kubanga it's a constitutional right yo ng'okozesa media yo naye ebintu by'okuwemula bisusse mu bikendeeze ekirala ng'asemba efundikira akatundu ako bannange tuwa ebitiibwa okuwemula si kyekikulu n'okuvuma wabula omuntu bwebagambye ekintu sooka okinoonyerezeeko nti kino kiri ABCD tugende mu maaso so nno ye message yange y'olwaliro eri bannayuganda mwenna abakozesa emitimbagano egy'enjawulo nti mugikozese bulungi buli kimu kijja kuggwa ako kawedde ngenze ku kigula luggi alright ekigula luggi kya leero njagala kigende eri mwenda bannayuganda baagala enkyukakyuka buli wooli eno message njagala ebe loud and clear era njagala mugitwale nga nsonga nkulu nnyo ekisookera ddala bwe tuba tulwana olutalo nga twagala okuggyako nakyemalira n'abantu be bakolagana nabo mu kusaanyawo eggwanga lyaffe Uganda njagala tutunulire ekintu kimu nti omulabe waffe omukulu ye Yoseri Tibahabulwa Tabayisirwa mutabani wa Karekezi nsi yali tamuzeyizedde nsanga bisibe so si lumbuye so si muntu mulala yenna no mu lutalo olwaleeta Yoseri Tabayisirwa mutabani wa Karekezi walimu abantu bangi nnyo naye Yoseri yateekanga ekigendera kye kujjako gavumenti ziri so si kulwananga ntalo ezitalina makulu mu Buganda oba mu Uganda oba ne mu Africa ne mbazungu bakikozesa tulina kye tuyita hunt okuyigga oba hunting okuyigga ensolo bw'oba amateeka gafuga okuyigga gali bwe gati mufuna ennamba y'abantu gye mwetaaga abagenda okusaggula ne mufuna embwa ezimala ne mufuna obutimba ne mufuna amafumu ne mufuna n'abasagguzi n'abazizi muno mu struggle ffe omulimu gwe tukola bakuyita kweseza okweseza ye muntu abeera ku kizigo ng'akubirira ensolo eno basobole ogisindikiriza edde mu kitimba bagenda ogikubira effumo lyayo abazze okuyigga bagiryeko ennyama ffe essaawa zino olwaleero omusajja gwe tulwana alina ssente alina amagye alina buli kimu tulemye okonsentratinga ku musajja oyo ate tukonsentratinga ku bintu ebitatukwatako tuteeke nnyo focus mu lutalo lw'okulwanyisa Museveni kyonna ekijjako Museveni tukikozese so si ekitwawulako mujjukire nabagamba gye buvuddeyo katono nti Yoseri Tabayisirwa mutabani wa Karekezi nga nkyali mu kkomera yasasula media companies omuli ba bloggers abamu nga bali mu NUP omuli ba bloggers aba NRM omuli TV radio stations ne ba pastor okujja okwagala okusuula erinnya lyange n'okunteekako ettoomi naye ekyo nakibagamba nti bwe nali nnyingira mu lutalo luno nakimanya nti wajja kubeerawo okulya n'okukomba essowaani ekyo nkimanyi bulungi yensonga lwaki nti bwe mba nzize mbawa information entambula n'engenda kubanga nkimanyi eri abantu nga kyenkola tebakisubula nga baagala kyefaananyirizaako naye nga kyabalema mu kino nja bagamba nti ssente ezaayibwa ku media nga Museveni kennyini yaziteekako ng'aziwadde abantu okulwanyisa lumbuye nnyingi nnyo era kyova ne bapasita batandise okuva nga boogera ku nze sinza asinga ku media kuno abantu bangi nnyo bafuluma information naye weewuunye lwaki obwongo babutadde ku nze kubanga nze nsobola okufulumya information state gyetasuubira nti information esobola okufuluma ekyo njala bawa assurance nti nfulumya so mu nsonga ng'eyo mu Buganda mu Luganda tugamba nti bagoba agulina tebasobola kugoba muntu atalina mupiira komba mupiira ngolaba mupiira gwa Premier League bagoba muntu alina mupiira so tebagoba ayimiridde mu bakipa ayimiridde no bagoba agulina so mwenna abali eyo njagala bagamba focus yaffe tugiteeke ku muntu omu Yoseri Tabayisirwa mutabani wa Karekezi ebisigadde byonna tuzitwale nga diversion kuba kina kikitutwala gobona obukira n'ogaa tufocus nze ku lumbuye lumbuye zinani issue
Lumbi is just an individual, see institution. Institution, if I got to cover federal government vehicle, so since I'm nothing, I'm just an individual. I run the Dembe Yange, I run a Dembe Yabana Uganda, no Kuande Gwanga Yange Uganda, that's so rich in nature, see natural. But concentrating upon the wiki number, what you over Maramisela, no rich on Yara Bagamba, because the media, you know, target here for 7. Nze bukyanga nzija nwanyi samu 7 siwanyi saba individual kubanga ba individual bantu buntu abali awo ensonga eno jagala gibagamba nti nze bwe mbange sirali ngenda kulwanya mu 7 nga nkutte mundu yange njitunuza mu 7 gwacho ngati ate muntu njitunuza mu 7 jitunuze bali mbisanso no leka nkube mu 7 we mwagala mukuba nawe kwata wokutte omukube tumukube fenna ni ate bongati autokuba omundu teka wone mundu kulabote kiba kitegeeza gwe kenyini olina ekitali kituufu mu byolubiri okuba nti oyagala okukola ebyo mu 7 singa yali akola mu kulwanyisa abasajja abaliko gavumenti ezaali ziwedde singa teyatuuka weyaba nti ne mu nsiko bwagenda nga nomala essaawa ebbiri nga tuli mu kampu wakomanga wa ansalinga bwekyagwagwanga okwansalinga bakuttirangawo kubanga teyayagalanga nosensi w'abantu essaawa zino fokasi yaffe natwanitagera ku yosefu tabasala mutano wakalekezi so si ntalo entalo zezinawe zitutwasa nfundikira lukigula lugingambagamba omulabe waffe ye mu 7 so si bannayuganda era mu 7 bwava obwati buli kimu kigenda kuddayo mu nnomo so tuconcentrating ku ekyo nze nga bwe nabagamba ndi musajja mulwanyi wa ntalo kubanga nsibuka musajja omulwanyi gwe bayita lumbuye nabagamba nnwanye entalo kubanga bukyanga zijja ku media nwana ntalo nakati nkyazirwana ebiriwo kati saago si mawulire nabagamba state ni bwe kuŋŋaanya ba propagandalist baayo bonna ne bakuŋŋaana ba individual particularly abogera ku byobufuzi bonna ne bakuŋŋaana ku radio ku TV ne ba bloggers bonna ne bakuŋŋaana nga baagala kulumba yenja benganga kubanga mbeesobolera sirina kye sisobola mbeesobolera mwenna goza Museveni bwe yajjawo ebimeeza mu Kampala ku TV ne ku radio station ku discussing politics yali amanyi nti social media egenda kujja nga kuno tekuli producer tekuli director tekuli editor buli omu gy'ayagala kyakola kubanga akikola akimanyi bulungi nnyo nti kyekola kiyamba ggwanga lyange kati nze akutta okugulu n'oŋŋamba kute lwaki oŋŋamba nti okugulu okwo nze main target yange Museveni kumulwanyisa kuvaako ebisigadde saagala kumanya bwe mba mugange mukuŋŋaane mu bungi mwenna mutuule nja beesobolera bw'omu nga seetagako muyambi naye mu kino mbategeeza eno si ye main target yaffe ne focus ya Museveni mbabulire ssente nnyingi ze baayiwa ku media okulwanyisa lumbi omujja ku media within nope ne outside nope ne gavumenti yennyini ne bapasita mwatansobalo kuba asezera pasita oyo omwami yayogedde yazirina zigenda kujja nabula bagenda kujja bangi nnyo ekirala nabagamba nga sinajja oba nga nakajja ku social media nabagamba nti nze ekigambo kye bayita blackmailing divide and rule byonna nasoma politics mu ssomero mumanyi manyuzi Museveni omanyi enkola ze zaakola ne bwonoŋŋamba nti lumbu yeyebaka ku muwala we ne bwonga nti lumbu ye yali embizi namba nga tagisaze ne bwonga nti lumbu yakola bweki ng'okyogedde ku media tekirina kye kigenda kunkolako kubanga ebyo tubaddemu ebbanga lyonna si leero luno Kyagulanyi si lwaddi bibaddewo ne bwonoleta propaganda eyenkana atya mbimanyi Museveni olaba yavunza Idi Amin Dada n'amugja ku maapu ng'asasudde ssente empya n'enkadde tubadde tulyawo n'akikola ku Kyagulanyi mwe kennyini ne mulwanyisa gwe bayita propaganda blackmail divide and rule okutuusa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yawangula obukulembeze bw'eggwanga kati ate lwaki mwerabira ekintu ekyo ate mufokasinga kunze ate okuntu neddo nze sinze ekizibu ye Museveni ebyo bagamba okukola bye tuyita propaganda blackmail and division nze tebinkolako kubanga nabisoma mbimanyi engeri gye babikolamu mu Uganda omuntu okwogera ku muntu ekigambo ekitaliyo kyangu nnyo kubanga abaasasuddwa okukozesa endowooza yeeyo kati nze byo tebindya era tebijja kundya my main focus my main primary target is Yoseki Bahabura tabasula mutatu wakalekezi ebisigadde mwetereze tulwanyise Museveni kubanga kye kizibu kyaffe ekyo kyo nkimaliriza kye kigulano gy'ekyaleero kati video etandise before nga video tenatandika njala tumira ku Bannayuganda mwenna ababeera ku platform ez'enjawulo nga siriwo neebase mwebale kulwana ntalo kyesiri buli omu abakyala abaami abakadde abavubuka abali ku TikTok abali ku Facebook abali ku WhatsApp abali ku Snapchat abali ku Twitter nga mulwana entalo zaano mu gyesiri njagala bebaza mwebale nnyo mubalire ddala sizisobola bw'omu era njagala mbawa salute mwebale nnyo mubalire ddala kubanga nze ndi bw'omu
bantu banja banjikira ninga sibamanyi ne bwanga ovaino lwana olutalo lwange ku buli platform yonna gy'oliko. I salute you. Mubali kulwana temujjango okwo. Ebisigadde Katonda yamanyi nze ngenda bawa information ngende maaso nga bwe nkikola bulijjo. All right. Ntandise n'okwepategeeza ensonga zino. Ekisookera ddala njala bajjukiza nti bwe nali nga ndi emabega w'emitayimbwa emikono gye gitawumira muwemba, ebintu bingi byayisibwawo, bingi nnyo yayisibwawo nga ndi mu kkomera. Naye mujjukire mu kuyisibwawo babloggers bangi baaliwo, baali bakola ki? Question mark. Nenga byenayogera byonna bihappeninga teri adifendinga teri akola ki? Baali luddawa? Kubabuuze baali luddawa? They should concentrate on Museveni and his government, not me. Ekyokubiri, bwe nvuddeyo nempa information ena gyempa, bintu ki ebyahappenings ku information gyembawadde okuggyako ebintu okutuukawo nembiraka kino twajja kitugamba because na information na content gyembawa. So we should concentrate on to save and to claim our victory, not me an individual. No, tekijja kukola. So nze bwe nali metala ebintu bingi byahappening nga siriwo. Bwe mbaddewo njogedde ebintu bingi nnyo ebizikidde biraba kukusirika natuukawo. Nze nkola gye nkola. So to concentrate nnyo okulwanyisa Museveni than okulwanyisa abantu basekindomo tekina kigenda kukola. Era mbatumiddeko mwenna balwana entalo zange nti mwebale nnyo balire ddala temujjango okwo. Ekirala mwenna bannayuganda nabategeeza nti ebintu bingi ebigenda okuhappeninga. Nabagamba ekya constitutional review nembaga kigenda kubeera sigenda kimalako budde okujjako ba meeting eyabaddeyoko nga ba discussing ekintu ekyo. Naye nga nali nakibagamba da previously nti bagenda kuleeta bills bazikyuse n'okulondera obukulembeze mu parliament. Nakibagamba dda nnyo sigenda kiddamu. Naye nga nakireeta mu meeting eyabaddeyo ngeri bagenda kiformingamu ne bagenda kikwatamu meeting eyo babuli ki ekyabaddewo mutegere biki bigenda maaso. So njagala tuteeke focus awo n'ebintu ebigenda maaso. Ekirala buli muntu yenna omanyi nti wakwatiddwa ssenyiga oyo musige mugenderere mugende mukozese enkola yaffe ekiddugavu mujja kuba bulungi era mukitegere nti waliwo ekintu ekitambula mu Uganda kimutajja kutegera naye mwegendereze nnyo engeri ebintu gye bitambulamu. So ekya ssenyiga kyo kibagambye ngenze ku kirala kyengero bagamba mukowere erimu buli munnayuganda yonna gy'oli ng'oli mwana wa buwala. Eno message njagala egende bannayuganda mwenna abakyala abali mu Uganda. Bw'oba okimanyi nti oli muzito, bw'oba okimanyi ng'oli muzito, weewale okugema. Nfunye reports ezisukka mu 56 okuva mu bakyala ab'enjawulo n'abasajja ab'enjawulo nga bampa obujulizi nti okuva bakyala babwe bagenda okugemebwa embuto zaabwe zaavaamu. Kikuzaawa gwe omukyala yenna ali olubuto weegendereze nnyo gy'olaga okugema naddala kino ekirwadde ekiriwo. Lwaki lisooka omala okusumulukuka olyoka ogende bakugeme? Togenda kugema ng'oli lubuto. Don't dare go there please, kubanga olubuto lwo lunaavaamu oyinza obutaddamu okufuna lubuto oba okufuna ebizo bisingakaawo. Nkiddamu omukyala yenna ali eyo ng'oli lubuto oba lwa wiiki 2 oba lwa mwezi oba lwa myezi 6 togenda kugema. Lindako omala okuzalweko ogende bw'onooba oyagadde. Reports zenfunye ziri 20 eziva mu bakazi bennyini nga bakonfese nale babbaaba abo ab'enjawulo nga baŋŋamba kituufu abantu baffe abakyala baffe baavuddemu embuto olw'ensonga ABCD ey'okubagema. Naawo sigenda kulwawo ngenze maaso. Njala muntu agingire omumpembe Charles Peter Mayiga wasaanya kalooli nina message ye olwaleero naye nga ntandise bweti temukyewuunya okutandika n'olunaku olwaleero ebitongole ebifulumya amawulire n'okugasaasaanya ku mitimbagano egy'enjawulo okubanga gigenda tandika okutambuza amawulire agakyusa abantu obwongo kye tuyita diversion okubajjako ku mulamwa nga bakola ebintu ebyawukana n'ebyo abantu bandibadde bategeera olw'ensonga nti Museveni pressure emuyitiriddeko. Baagala nnyo okubuzaabuza abantu okubajja ku bintu bye balina okutegeera naddala ku TV radio stations ne ku social media era bangi baweereddwa ensimbi okukola ebintu ebyo.
nabagamba entalo z'aba bloggers naddala ab'ekibiina ekya National Resistance Movement n'abamu ku ffe abamu abali ku media mwegendereze nnyo ebigambo ebikyuka enkya n'eggulo ng'abantu bakyusa statement olw'ensonga nti munaatera n'okulaba ng'abasumba bavudde batandise okwenyigira mu mazina g'enkima agatali geegamu agatakkirizibwa. Wano nno wenja okugambira abasumba b'omu Uganda mwegendereze nnyo statement ze mufulumya kubanga zino zikosa mmwe era zikosa n'abantu bennyini endiga zammwe ze musumba. Ekyo mukigenderere. Kati ntandise bwe nti mu kkoye erimu ku Monday eya wiiki eno yennyini gye tugenda okukuba amabega ng'ennaku z'omwezi zaali 3 omwezi ogwa January mwaka 2022 wasanya Charles Peter Mayiga Kalooli bwe namala okukola video y'omubulange Mmengo mbi muli ku Sunday wavaayo n'ekuyisa bubi olw'ensonga nti gwe wali osobodde okuleeta ebintu byali oyagala biyite mu Buganda bigaana era ndowooza biza abasinga obungi n'azitadde ku mutimbagano mwazirabye. Omwami ono yayise bannamawulire n'ayita ba bloggers n'abantu ssekinnoomu n'abawo omusimbi okutandika okunsiga ettomi n'okunnimirira mu bintu by'enjawulo ng'agamba nti nno ebintu bye tukola bivumirira Obuganda n'okwonna ekitiibwa kya Buganda which nti ye tamanyi nti ye mulabe wa Buganda asookera ddala. Mayiga ssente walisasudde abantu bajje bakole ekintu ekyo era nfunye ebintu bingi nnyo ebikwatagana ku bintu bigenda mu maaso mu Bulange Mmengo mu Buganda olw'ensonga nti gwe wayagadde osasule ssente ba bloggers ng'ennaku z'omwezi 3 oba yita mu Bulange Mmengo n'obateeka mu kisenge eky'enjawulo n'obafalaasira okuba nti balumbalumbye in and out. Naye nakugamba nti nze munnange ndi bonna okola otya okujja nga Buganda buteredde nja kutambula naawe mpaka ng'omaze obbinyika mu nsuwa nga Buganda eteredde. Awo no Mayiga jagadde kutegeeza nategedde meeting gye bannamawulire ba bloggers ngo basasudde batandika okukola ekintu ekyo. Ngenze maaso mujjukira gye buvuddeyo katono video kati etandise mujjukira gye buvuddeyo katono nti ssettendekero wa Makerere University eyokyebwa era bw'ayokyebwa ebintu bingi nnyo byasirikira mu nabambula omuliro eyakwata university ndala ku kizimbe ekikadde. Enteekateeka eyali mu ekyo bano baali beekwasa okwokya Makerere eyo babuze ebiwandiiko byabwe n'empapula zennyini ezikwatagana ku ttaka Makerere University kwetudde. Mujjukira nti ettaka bwa Guuga Makerere University kwetudde okuva gyetandikira n'egyekoma ettaka lino lyawebwayo Obwakabaka bwa Buganda okuzimbako ssettendekero eyo okutendekerako bannayuganda bonna abava mu bitundu ebyenjawulo kubanga bafuna obuyigirize obuli ku mutendera gw'ensi yonna n'okuba nti bayamba eggwanga Uganda. Wetwogerera essaawa zino omumpembe Charles Peter Mayiga ali mu nteekateeka ey'okutandika okunoonya ebikwatagana ku ttaka lya Makerere University ng'ayambibwako State House mu bigere bimu nga Janet Kembabazi oba Janet Museveni Mama Assassin Mother of Death yali mu nteekateeka eno ey'okuba nti bali mu kunoonya ebyapa bya Makerere University babyezze mu nkwawa batandika okuba nti bacunya university n'okwagala ogiteeka ku ttaka bo beddiza ettaka eryo. Mujjukira mu kkoera erimu ettaka lino baaliwaako n'omumpembe omu ow'eggwanga lya Kenya eyayita omumyuka wa pulezidenti okuba nti alina okuzimbako ekizimbe gali kwoleka kintu kyo okubizza mu mikono gya Janet Kembabazi ng'ayambibwako Wasanya Charles Peter Mayiga. Y'ensonga lwaki Makerere bakyajogerako olw'ensonga nti yo eyinza okuba nti banatano gijja ku layini mumugirabanga bweri naye nga initially yinza okuba nga teriiwo. Mu kino Janet ayagala Makerere eveewo ettaka balyeddize bo bakolemu ebyabwe ebisinga obungi kubanga kye basinga okwagala okusiga ebyenjigiriza. Kino no bafunvubidde okunoonya ebintu byonna ebikwatagana ebyapa bino era ne mu kwokya ekizimbe ekyo baali bamanyi nti mother title oba nakazadde w'ebyapa byonna oba nakazadde w'ekyapa ekitula Makerere University ekituta mother title nti yali ali mu kizimbe ekyo kye baayokya naye bagenda okukebera obulungi nnyo nga nakazadde w'ekyapa kya Makerere University taliimu bamunoonya emirannamiro n'emitwetwe okuba nti bamufuna bategerewa waali basobola okukolako ebyanguwa naye ngamba mukootakoota mugaalumwe nabagamba nti ebyapa byonna ebiriko ettaka lya Buganda byonna gye biri tumanyiyo muli munaaligula ne mulitwala kuba terina mipiira terisenguka. Awo nno nfundikiddeawo ngenze ku nsonga endala. Bwe tutyo nga bwe nabagamba gye buvuddeyo katono nti eggwanga lya Kenya lireebareeba okugenda mu kulonda okwokukyusa obukulembeze obw'emirembe naye mbategeeza nti omumpembe Yosero Tebasika mutano wa Kalekezi muzeyizedde ensi yaleeta musanga bisibe yateekateeka okuyingizaayo abampembe be ng'azimba ekintu kye mu ggwanga erya Kenya era netegeeza eggwanga lya Kenya okubeera obulindaala ng'asula ku ttaka nti musisi bw'ajja tokosebwa ekitanda tekigwa bwe tutyo nno neetegeeza eggwanga eryo baali teribuusa ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ng'ennaku z'omwezi 31
kiro ekyakeesa nga lumu ogwa January 2022 ebikwekweto v'omwange tondeka waka kyatinkuuka mu ggwanga erya Kenya bibuga ebyenjawulo okugenda okukkakkana nga bambega abasukka 225 bibuga ebyenjawulo mu Kenya bakwatiddwa era nga bali mu bibuga ebitayimbwa. Bano basangibwa nga bali mu kukola ebikolo basangibwa n'ebintu ebyenjawulo bye bali bategese okuba nti bateekateeka olulumbo lw'okukyankalanya ebyokulonda by'e Kenya n'okuba nti bakyankalanya eggwanga lya Kenya. Kino nno kyagudde amatu g'Abannakenya ne bategeeza nti omusajja ono gwe mulaba wano gwe mwogerako na information gyawa eri crucial. Mu kino yenteekateeka y'emu omwami ono olwategedde nti ebintu bino bigenze bwe bityo olwedde yali yayingizaayo dda abakyala bawerako ennamba okuyingirayo era okukola ekintu kyekimu okwefuula nti bo bantu abanoonya obudda mu ggwanga erya Rwanda abanoonya n'abasajja obbawasa nga mu kino bakiyiseemu ogenda okuba nti bafumbirwa abasajja Bannakenya naddala abasajja abalinamu kasente n'abalala abali mu makanisa ag'enjawulo okuba nti bo bajja kuba kyangu nnyo bafuna okubawasa dani okuwasa abakazi baayo. Na kino njala kitegeeza Bannayuganda oba ne Bannakenya bonna bali mu ggwanga erya Kenya mwegendereze nnyo abakyala batali bansi yammwe nti bamu ku bantu abasindikibwa mu biseera gye bujja Katonda ojja kitufuula nga mukiza munda nga kifaanagana ng'ekya Uganda bwe kiri kubanga bagamba nti tugamba nti nno nti akutemyako oyagala wambazzi kibuyagala aba asudde kwata bukwasi ky'oyagala ogenda omaliriza ekyoyagala. So nno mbajagala bategeeza mu butongole nti ekikwekoto kimwakoze okukwata abasajja 225 eriyo nno ne banno bannakyala bayingira edda nga bali mulimu gwe gumu era nga kyebagenda okusinga okutagetinga nnyo ze church muno nno church gye baagala okutagetinga yaba Seventh Adventist mu ggwanga erya Kenya okuba nti bakola ebintu ebimu bibadde bakola mu Uganda era babitambuze nga balina okwagala. Kati wano nno wenjagala ogenda ku program entuufu eyandeese njala muntu agingire omukyala Kulthum eyaliko mukyala w'omugenzi Sheikh Nuhu Muzata batte mubulira information eno ngende nga bwegikola era njagala mugamba bwe nti munnange ssemateeka wa Uganda akuwedde embokola kyoyagala naye ssemateeka y'emu akutunuulira nnyo n'akuwa obuvunaanyizibwa okwebereramu ng'omuntu. Mukyala Kulthum Muzata nakugamba mu video yange wedde nti gwe weraba mu kifaananyi ky'okuba nti oli mukyala naye ffe tukyakumanyidde mu kifaananyi ky'omugenzi Sheikh Nuhu Muzata batte. Ebikola byonna by'omanyi oba by'okola nkimanyi nti bisasuliddwa state era n'omusajja gwe baakuwadde ngenda kuwa ebyafaayo byogenda kutya naye maama nga sinagenda mu maaso okweyongera ne information njera kugamba ekigambo kye kimu. Munnange gye wasindika omugenzi Sheikh Nuhu Muzata batte naawe gy'olaga akaseera konna nkiddamu gye wasindika omugenzi Sheikh Nuhu Muzata batte kubanga olukuwa lulimu gy'ogenda essaawa yonna baakuyisa oba bakukozesa okubeera mu lukwe olwajjawo Sheikh Nuhu Muzata batte kyekikolwa kyekimu naawe bakuyisizza mu ngeri gye wayisa Muzata era naawe njagala okukugamba wetwogerera essaawa zino wandigoberera Sheikh Nuhu Muzata batte okukubira ebimuli ebimu ntandise bwe Kulthum Muzata kyonna ky'okola koza kamanye ng'akoza ne webbwa gye bujjako katono nnyo naye wandifuna ekintu kyekimu baawo kye yafuna mu lukwe lwalimu okoze ebikolobero bingi nnyo n'okwemulisa n'okwogera ebigambo bingi nnyo n'okwefuula n'okukanula amaaso n'okwesesa ng'omutamazeewo oba gwe babikuliddeko nga bali nasuubira nti bagenda mubikkulirako nomala ekitiibwa mu bakyala abasiraamu nomala ekitiibwa mu busiraamu wepo n'otufuna ndi Bannayuganda basinga obungi tebakyalina mukwano gwa gusinga naye tewamanya mu kiki kyoliko. Munnange njala kugamba mu butongole omusajja akubinusa amasejjere musajja mukozi wa state era mission eyiye yagimaliriza alina amatu awuliriza njagala okuba nti information eno gifunye bulungi nkiddamu omusajja akubinusa amasejjere musajja mukozi wa state nga ne mission eyamuleese njala kugamba yagimaliriza. Abatunuulira ensonga munda era n'abatunuulira okwekkaanya abantu ebigambo by'oboogera n'ebikolwa mutunuulire omwami ono ebikolwa n'enneeyisa gy'abadde yeeyisaamu tali sure nti yali ne Muzata n'ebikolwa by'akola mubikole nga n'ebiseera bwe mubulamu bw'abayogera ng'akankanirira akwata ebintu nga tateredde alina ekikyamu kye yakoze era mission ye yagituukiriza. Mukyala Kulthum Muzata maama wange kye wakola bbaawo nawe bakikoze era nkugambye baawo ali under Muhoozi project nabagambye byange mbyogeranga museza agule Siyani muddeeyo mutunuulire kuva ebintu bino byatandika ku media
lwaki babiwadde media play lwaki buli munnamawulire yenna ali state funded afunye interview n'abantu bano era lwaki buli kimba kikoze nga n'emizikiti gyani bategikkiriza kukwata bintu bino babikwata mu mizikiti mu bitundu by'enjawulo kubanga guno omuzannyo guli under state managed and funded by the state kati mukyala mukulu nkubuulidde munnange okalya ddakaddadda envunyo girira mu katiko wepone ekulinda mu kofini n'eryoka ekukalakata naawe n'owulira ekintu kino kyolimu essaawa zino kankikugambe bwe nti ti gwe naawe ogugwo mu kaseera mpawe kaaga ojja kuwulira ekinaba kivudde mu yeebiraka bwe nti bwe mbyogera saagala kukulwako nnyo nakuleetako kintu kisukka ku ekyo nkubuuliridde nenzizaayo akatambi kano bagemu otunuulire obutambi bwonna naye nga amaaso mugatadde ku musajja ebikolwa byakola ebigambo byayogera enkankana gyakankanamu n'engeri gyakolamu ebintu bye bambi aligirite conscious ku kintu kyeyakoze ono omukyala kyataategedde ze information ngifunye ngigambye ngenze mu maaso yose eri kuno njagala bakutaagidde yose tebahabula otabasira omutano wakaleekezi ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa Desemba omwaka 2021 gye gutukubye babega kwolo wali tozisukka olw'ensonga nti nkuge waliwo olukwe olw'okujjawo nga mukyala wo Janet ne mutabani we Muhoozi Kanyerupama baali bategese enteekateeka eno okutta naye n'obaako engeri gye walutebuka era n'oluwona bulungi nnyo njalako buli ekyali kigenda okussa okitegeere ate era n'omufubuka ono gwe mwakutowa SFC akyagaanye okwogera kuga tagenda kukkiriza kwogera kubanga abantu ng'ekikulanga ekyo baba batendese kye balina okukola era ng'ennaku z'omwezi 24 wali tolusukka okimanyi bulungi nnyo naye mukama akyakubiseka akasubi n'essaawa yonna oyinza okitegeera nti ekintu ekyo kyandibanga kinaatera okuggwamu kiri bwe kiti mwena bannayuganda abali eyo abasajja abatufuga tebakyafuga nti bakolerera ggwanga wabula bakolerera mbuto zaabwe wetwogerera nti wabaddewo akanyola bikya mu State House nti ye nga bamafia abali mu State House nga bakulira Janet Kemba bazima assassin mother of death omukyalo ono ne banne balina amasomero agali ku international level balina ebintu business nyingi bakola eziri mu Ministry of Education baali bakola dda nga bastockings ebintu byabwe ebyo okugula amasomero okugatandika buli kimu era nga bakoze bakuteddemu ssente nnyingi nnyo so nga ate mususire tabasira omutano wakaleekezi abadde tali mu nteekateeka yakuggulawo masomero kati bano ne bagamba nti ono muzeeyi yayiika Windows takyalina kintu kyatugamba njagala okubimu akafaananyi gwe ng'ali eyo okaddiyiza jjajjaawo omula takyalina mugaso naye ng'alina byakulemesa kikyomusuubiriza ogamba nti jjajja ono kaveewo ffe twegende mu maaso naye n'abantu bennyini tebamanyi nti ekisibye omulambo ebigere gyobera kugenda kudduka omufu yennyini yakimanyi kati Yoseti Baharura tabasira omutano wakaleekezi ekyali kigenda okussa kwe kutuula mu meeting n'obaga nti oli willing kugulawo masomero kyokka nga abantu bano baali batadde mu billions and billions of money nga baagala bagulawo masomero batandike okukola ssente yensonga yali egenda okussa kubanga ali bafiiriza ssente yensonga lwaki baali bagenda kukujja mu budde naye ng'ate bakyalina ekigendera ekyokukujja mu budde bwe kityo abasirikale abakuuma bona tekuli ateekeddwa kubeera nabbasitoola oba mmundu ngirimu amasasi okuggyako abo bennyini bwataddewo naye n'omuvubuka ku olwo yalina emmundu basitoola gye tuyita pistol ngirimu amasasi era ng'agenda kukumaliriza naye nga bw'omanyi nti nnaku z'omubbizi baana olunaku olutuufu lujja kujja omuvubuka ono munnange wetwogere bamukwata olw'ensonga nti Museveni yali tayagala kugulawo masomero bano bamutega akakodyo bamugyeyo bakole ebyabwe wepo n'okuwamba gavumenti bagitwale omwami ono gyali essaawa zino akuumibwa mu bifo ebyenjawulo ebitateekeddwa kukkirizwa muntu yenna era nga baagala mutegeeza ayogere ani yamutuma naye nze byanga lumanyi mbyogera ng'omusezi agula essowaani nkutegeezezza era weetereze kubanga essaawa naawe eyakwawulula egenda kuba esiridde essaawa yonna era n'okutegeeza nti okkomera lyo eriri ekisozi ku faamu ery'omu ttaka gy'osibira abantu n'obabuuza ne bataddamu kulabikako twalitegedde ne bwe tunaaba tufuukuuza nga tumaze okukunkumula omukono mu kibya ekkomera lyo ekisozi ku faamu eri mu underground gy'osibira bannayuganda ne babulwako amayitire twalitegedde era gy'okkira bannayuganda abayitirivu abalinga obugulu bw'eggongolo era nakyo twakitegedde nti abasinga obungi gyobattireeyo era njala kutegeeza nti abasawo ndowooza bazze olunaku lwajjo abaana abaava e Benin nga balemereddwa emikolo egyabaleeta era bakugambye nti bo emikolo gibalemye olw'ensonga nti ebikolobero by'okoze tebisobola kukkiriziganya na waya zaabwe oba n'amasannyalaze gaabwe kuba nti bagenda kukuyamba
bwe batyo ne babinyika mu nsuwa ne basobola okuddayo mu ggwanga eryaboobwe nga bamaze okugamba nti okusinziira nti buli kintu kibeerako limiti mukama wange ebizibu byolina biyitirivu nnyo osaanye omale okuba nti weetunulamu ng'omuntu otherwise ensonga evudde ku nnamusa etuuse ku nnyooga era nga twogerera ku pressure y'amaanyi nnyo to the extent oyagala kusuula tawulo ogisuulewo odduke oba ogibinyike mu nsuwa naye bikyakulemeredde mu kino njala kugamba era nakugamba kasita walya olukwe mu Buganda kasita wali olukwe mu Bunyoro n'oli olukwe mu Bwakyabazinga ne bannayuganda basinga n'otta famire zaabwe bakuyamba kabaka tandika butandisi era ojja kukomekkereza nga banno bonna bwe bakomekkereza ate ng'obudde bwakumpi nnyo si bwawala nnyo nakugamba gy'okoma okutta ekyoyoyo gye kikoma okugamba tattatta naye gye kinaakoma okuba ng'otta gy'ojja okumanya kiki ekinaddako awo nno wenvudde ngende ku security alert ezaleero njagala muntagingire abantu bali wammanga babere ku vidiyo eno okuli omukulu Drake Rebega Sebalamu John kuli Hamis Kigundu Gasta Lentake Nabukeera Godfrey Chirumira Gordon Wavamuno Segawa n'omugago gwe bayita Yoanga ne John Bosco Muwonge njagala mubeere ku vidiyo eno nga bamala okunywa ku mazzi njagala genda mu security alert zino muzitegere bulungi nnyo. Alright. Kuno bekuba kuliko abaana oba abazzukulu abaana batumenye mu bataginge ng'obudde bukyali. Yoseri tibahabula tabasira mutano wa Karekezi y'omu ku bantu abasinga obugagga mu nsi yonna ng'alina ssente ezitabalwa obutabala n'obutabalika eziri ku account offshores mu nsi ez'enjawulo eziri mu bizimbe bikalu wepo n'ensimbi enkalu ne mu Uganda zaalina bwe yateekawo abantu be n'abafuula b'ekisiikirize okuba nti tubalaba nti bagagga naye nga munda abantu bano bo bakolera state era bakolera basajja bano we twogerera nabagamba nti Kampala erina ebizimbe birimu byonna 80% oba ebitundu kinena ku buli kikumi byonna bya Yosef Tabasira mutano wa Karekezi mukyala we mutabani we abooluganda bakuna b'emikwano okuli ne Jenosali Musalibwa nanyini bizimbe bino bana abantu bamula baliko amanya ag'Ekiganda ag'Ekikiga ag'Ekinyankole gonna ekye tuyita camouflage oba okwekweka n'ofaanana ekintu ekyo kibalaba w'essaawa eyo naye nga sigwa kirimu waliwo akirimu emabega basajja battu bano bonna bemmenye ne bengenda okumenya abantu bano balina obusente obwabwe obutonotono ng'era bagagga babeera naye Museveni n'akola ekintu kimu n'agamba nsobola ntya okufuna abantu bano bateekawo embaagala n'atandika okuyita buli omu ssekinnoomu ng'ayagala amuwe emigabo mu kampuni esina kindi amuwe ensimbi atandika omukolera olw'okuba nti abantu bano abasinga obungi tebasooka kwegendereza nakutegeera abantu betudiringa nabo endowooza yaabwe eri ki bwe mukiza okujja mu kampuni yange mu shares ki ekiddako ne batamanya nti buli owa omuntu shares nga mugwira ekiddako aba n'ekigendera ekyokujjawo oba okutwalako ebintu byonna byolino kino njagala bo ekikuleberako abantu abaagaana okukwatagana ne bizinensi za Museveni bonna bali mu ttaka era nga bali basajja bannansi bannakabala omwali omugenzi mulwana yali munnamakolero munnauganda akyasinza okuba nti ali well decorated ng'ali principled aba bannayuganda emirimu afulumya quality products ayagala eggwanga lye teyeejalabya abeera mu ofiisi ali approachable naye ng'ate tagulirirwa ye rekodi ze mumanyiko omwami oyo ku byenjogeddeko ebitono ye musajja mu rekodi za Uganda wonoonya video nga mulwana agaba ssente nowhere ng'agaba emirimu ye musajja wonoonya product ye gye yakola mu Uganda ng'ekyaliwo ye musajja abadde akoze amakolero ng'agakola ku ssente ze nga tayagala ssente ya kibi ye musajja g'otawulira nkobala nti yali asse omuntu bali atuzeko omuntu yali abbyeko omuntu tugenze ku mugenzi zimwe tugenze ku bagenzi omwali abali bakola sembule ndozo omusembuyo oba sembule bali bagologanda babiri omuntu oza katonda amujjula eyo nene bagisuula tugenze ku bagagga bangi nnyo abadde n'omugenzi Kasiwukira be bantu abalina omutima gw'eggwanga tebakkiriza kubateeka mu nsigo mbi era bagezaako ne bagaana n'abagenzi badde bajja batta nga bali mu jero Kayihura yabatta olw'okuba nti baagaana okukkiriza ddiiru zo Yosef Tabasira mutano wa Karekezi ne famire yaabwe kati wetwogerera njagala bawo ekyokulabirako ekisembyeyo ekyomugenzi Burahimu Muwanga Kibirige eyita BMK yalina nyini Hotel Africana
Haji Muganda ni mukama akomuze mirembe. Haji ono bamutuuka bintu bino bizemba nanyini byo original bananyini byo nenge ebintu bya Haji byagenda mbiyitirivu nnyo. Sonno njala mbere ekyokulabirako muyige nti Haji Ibrahim Kibirige Muwanga ekyamutuukako kijja gye muli ssaawa yonna mu tekiniki y'omu oba mu kakodyo ke kamu ntandise bwenti. Abantu bano wammanga mukimanyi bulungi nnyo mubadde mudiringa ne Museveni. Museveni akimanyi nti essaawa yonna eyamwalula eyinza okusiriira naye musigaza mutya ssente ze n'ebyobugagga bye. Kati kyayagala okukola ayagala bakola kyeyakola omugenzi Ibrahim Kibirige bananyini Horizon omukulu Charles Muhangi n'abantu abalala naye mbalabudde guno gwe mulundi ogusembayo si mwe bagagga mu Kampala sidde mu bwako security alert ekiriwo kiti omugagga Drake Lubega wonna wooli taata wange endyayo entambulayo gyegendereze bwe kiba kisoboka ng'obudde bukyali tuuza famire yo ogibuulire era ozeeyo ebintu by'abasajja bano byokwase ndooza kiyinza okukendeeza kubulawo bweyinza okutuukako Drake Lubega nkiddamu nkubuulira amawulire n'enkuwa ne solution okutwalako nawe obugagga obutono bw'olina nga bamaze okukujjawo lwakiri kwata by'omanyi nti by'abasajja bano obibaddize osigaze ebibyo ne famire yo mirembe. Sebalamu John owa Freedom City n'ebintu ebirala byonna by'olina taata wange simanyi okoolebwa olinako omuzukulu wa muganda wo gw'omu ku basajja abalina ebyobugagga ebingi naye ng'ekifaananyi kibirimu kikyo naye nga bali bannyini byo gw'omu ku bazze ku lukalala luno era basuubirwa okuggibwawo mu bbanga ettono ennyo ebintu bya babitwale nejjukire banaabitwala n'ebyo famire yo ejja kufiirizibwamu ebintu ebitono byandibadde basigazaawo ku bitono byewandibadde obeera nabyo naawe kyekintu kyekimu njagala otuukirire abasajja bano obakwasa ebintu byabwe oddeyo ku nomo sensi zo ne mu bizinesi zo ze wali weekolera ng'obudde bukyali naye banaakutta ojja kuba wejjeeko ekintu ekikyamu nga ne famire yo girese mirembe. Muganda nga Miss Kiggundu kubanga gobeera muto wange sikulinaako okulaga ensi nti oli mugagga muvundu naye ng'ekituufu kiri nti okimanyi ebintu byonna byolina bya Muhoozi ne Janet ne Museveni era ne bujulizi bwe buli. Muganda wange nno bagamba atali kutambulira ku sibira y'amenvu gw'omu ku bantu abali ku lukalala olw'okuggibwawo bala abasajja baleke beddize emmaali yaabwe. Mbadde nkusaba okole ekintu kyekimu kye ngambye baganda bange. Oweekitiibwa Gaston Lentake naawe kyekintu kyekimu kola kyenkusabye bakyembasabye baganda bange basosewa waggulu kubanga nawe oli ku lukalala. Gaston Lentake atamumanyi yewantake Bakers anene ebizimu mu Kampala awo bingi nnyo. Gaston Lentake nawe akakodyo ke kamu ke bagenda okukola. Tugenze ku mukyala gwe muyita omugagga w'omu Kampala Nabukeera y'omu ku bagagga w'omu Kampala abalina ebyobugagga bya Museveni ne Janet bye bakozesa. Godfrey Kirumira Bagale nkugamba ekigambo kyekimu. Gordon wava munno ow'ekitiibwa nannyini Benz mu Uganda ayina obuyinza. Naawe taata ozze ku lisiti yange weegendereze embyayo entambula na buli kimu kubanga akakodyo ke kamu ke bagenda okukola BMK bamukola naye ke bagenda okukola. Segawa lyenfunyeeko lyonna mugagga gwe bayita Segawa naawe ng'oli mu kkowe erimu nawe weegendereze nnyo. Yanga gwe mmanyi ow'omundeeba yali ow'omundeba katoba waawa naawe akakodyo ke kamu ke bagenda okukola. Nono yondoza John Bosco Muwongo bagwe nayogeddeko wali ndowooza naawe weetegedde buli kimu kye bagenda okukola mu kitegere bulungi. Enkola gye bagenda obbattamu y'enkola gye bakolamu BMK Muwanga Kibirige okuba nti mugenda seebengerera mpola nga kkando y'omu kyaki oba ey'omu maka mutuuke okubanga mufa ebintu bino babitwale n'ebyamu byennyini babitwaliremu kubanga bo tebaagala kuleka bujulizi mabega. Tugenze ku bannannyini masomero nga twolekera okuggulawo amasomero gye bujjako kyesusuubira nti ganaggulawo kyovula nabagamba musooke muleke okuteekayo ensimbi zammwe. Amasomero agasinga obungi naddala mu Buganda gayinza obutaggulawo. Janet Kembabazi Mama Assassin Mother of Death agambye oba ine nti mwenna abasinga obungi mwina loans mu bujja kuba mubaleetedde leenya kati bagenda ssalawo ekigambo kyekimu era amasomero mangi ba school owners mukimanyi bulungi nnyo mubadde mweteeka
okugulawo ne mwafunye ebibaluwa ebategeeza nti amasomero gammwe tegali ku mutindo gwetaagisa kuba nga gulawo era mukitegeere nti kyekigenda ogenda mu maaso kijja batuukako. Kati ngenze ku meeting eyabaddewo ng'ennaku z'omwezi nnya amala n'okunywawo ku mazzi wano. Ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogw'olubereberye omwaka 2022 mu meeting eyatudde mu State House Entebbe. Meeting eno yatudde ku ssaawa 3 zennyini ez'akawungeezi, yawedde ku ssaawa 6 obwekiro, kitegeeza yatutte ssaawa 3 ng'etudde. Meeting eno yakuliddwamu omumpembe Yoseri Tibahabula Otabaisibwa mutano wa Kalekyezi nsi yaleeta Muzeeyi Zedde Nsanga Bisibe, netulwamu Muhoozi Kanyerupama, yatuddemu Janet Kembabazi Mama Assassin Mother of Death, yatuddemu Salimu Saleh the godmother of all Somali communities in Uganda, netulamu Jim Muhwezi the terrorist, netulamu Henry Tumukunde omuko, netulamu Kalekyezi Kayihura oba Kalekyezi Kayihura eyaliko omukulu wa polisi mu Uganda. Kati mu meeting eno nga sinagibanyonnyola bulungi, njagala mujjeeyo ekifaananyi mukizibe mujjukire bulungi bye najja mbagamba ndyoke ngende wansi. Wulira. Muwulire bulungi nnyo. Muwulire bulungi nnyo. Mala okuggula wano ngendeko mu terekero lyange wano, lindako terekero luwa. Terekero wuuno. Video ziriwo wano, video zizino. All right. So composing one. Mujjukira bulungi nnyo bwe baatandika okuba bomu mu Kampala nabagamba nti ADF kitongole kya Museveni kyasasulira ensimbi empya n'enkadde. Ne bagamba eyena drama wa Semwai, SFC, ISO ne ESO bwe bakola ebintu bino. Nebagira ekifaananyi bulungi nnyo ne bagamba nti ne ssente zibasasula ebitongole by'amawulire ebiri international okukola omulimu guno byonna ssente bazisasula. Ne mbabulira baani abali ku pano okuwulira ensi yonna obunkenke obuli mu Uganda. Mwalimu mukoddomu w'embuga Andrew Mwenda, mwalimu Minisita Jim Muhwezi ono terrorist. Anti battisa bannayuganda naddala amagye gannansangwa. Ne mbagamba ono comedy taliyo. Mu magye ne mu ntalo omuntu civilian takkirizibwa wadde okwesembereza ekyambalo ky'amagye etteeka erisooka. Mu magye omanga muli mu ntalo teri muntu akkirizibwa kuyingira kampu y'amagye yonna wadde okwesembereza ekyambalo wadde mundu. Ne bagamba nti ono comedy. Guess what? Lwabadde terubuusa mukoddomi kojja wa Muhoozi Kanyerugaba Andrew Mwenda eyeyita munnamawulire. Ne bamuli recording akatambi ne katambula ensi yonna. Yemu yagenda ku Al Jazeera, remember yagenda ku Al Jazeera analyzing ebbomu, kumbe guno muzanyo gwabwe. Nabagamba basajja bano bandibanga balina degree ne PhD ze bafuna. Nene bagamba mentally they are sick. Mentally they are sick and they are so arrogant. Nabagamba abo bannayuganda abasinga bannakabala otubakubira era tubategeera nti bali arrogant tebategeera. Balina kao mentality to the extent they can't differentiate between what is good and what is wrong. Kubanga bagala kuba bategeera nti buli omu waali bagala kubeera mu limelight, which is very dangerous. In normal circumstances, eyeyitambo wasoma olina degree na PhD oli munnamawulire okimanyi koshiga tositekeddwa kwambalo ky'amagye wadde okweddaanya ekyokulwanyisa kyonna. Lwalete luusa omwami onagamba nti ali mu nnyonyi ya UPDF ateeseteese okugenda e Congo okuba bayekera ba Congo ennyonyi gy'atudde mukozesa omutwe gwammwe. Abali ku Al Jazeera be bali wano atudde mu nnyonyi yambadde ekyambalo gy'amagye kyekikulaga. This is comedy omuteeketeeke. Kino kimenya n'amateeka. Kati bw'omugaa nti ADF gyeri ng'ono omumbatuntu omuli wa Kasasiro ayambadde ekyambalo kipromotingidwa atudde mu nnyonyi, ono yandibadde mu bitundu ebisinga obungi ebyensi ebirimu abantu abaasoma amateeka, yandibadde ali ga mitayimbwa.
okubuzaabuza eggwanga okwefula kyatali n'okulowoozesa bannayuganda nti ekigenda maaso mu ggwanga lya Congo kituufu si kituufu byonna bikyamu. Bano abasajja kye bakola kimu tebaasoma. Vidiyo yino mwena mwagirabye sigenda giddamu kangibalage. In the mine captain's cockpit for this Mi-24 attack helicopter. I'm going to bomb the hell out of ADF in the Congo, and by tomorrow you'll see masses of them surrendering at the border. So, news media, prepare for my assault on the ADF in Congo. Okay, now I am right in the mine captain's cockpit for this Mi-24 attack helicopter. I'm going to bomb the hell out of ADF in the Congo, and by tomorrow you'll see masses of them surrendering at the border. So, news media, prepare for my assault on the ADF in Congo. One sawa zino yandibadde ali mabega mitayimbwa ng'avunaanibwa okulya mu nsi y'olukwe. Kyenava mbagamba nti ekintu kyonna ekiyitibwa olutalo oli mu Uganda kyonna kyakujja bannayuganda kunona kuteeka bannayuganda ku bunkenke. ADF teriiyo gino emizannyo gyabwe ono kojja wa Muhoozi Kanyerupama. Kati ku kino nga sinagenda mu meeting eno kansooke ngambe Museveni ekintu kino. Mu byobufuzi we twogerere saa zino mu Uganda, bannayuganda ffenna tuli immune, twafuuka basiraamu. Tuli basiraamu. Fe ekikolwa abasiraamu kye basinga obutayagala mu nsi yonna ekiri haramu gye bayita embizzi. Museveni kino kugamba open kano mukasale mukamusindikire ne family ye. Museveni ne bw'onooleeta Muhoozi ng'omusiize buli kimu, Muhoozi is a reject. Abannayuganda bwe tudda ntukwatagala mbyobufuzi ffenna tulinga basiraamu, ekikolwa eky'embizzi tetukyagala. Museveni ne bw'onooleeta Muhoozi kuba Muhoozi is a reject. Mu busiraamu w'obusiraamu tebwetaaga mbizzi. Muhoozi njagala kugamba nti mu byobufuzi bya Uganda oli mbizzi. Nkiddamu. Muhoozi mu byobufuzi bya Uganda oli mbizzi kubanga ffenna bannayuganda tuli basiraamu mu byobufuzi. Whereby Muhoozi ne balakuleeta nga bakutaddemu pizza tujja kurejectinga. Ne banakuleeta nga bakutaddemu kababu tugenda kurejectinga. Ne banakuleeta nga bakusiikidde mu byennyanja naye ng'oli Muhoozi tojja kuyitawo embizzi. Togenda tusibako mbiziyo twagigaana. Constitution ne bagigaana. Katuyagala giyisa mu parliament the same thing. Tetugenda kukkiriza kuba byobufuzi tuli immune tetwagala kintu kyonna kiyitibwa mbizi eri haramu. Tojja tusibako mbiziyo bya bufuzi. Muhoozi reject, Muhoozi mbizi byobufuzi tetusobola mukkiriza. Talina wagenda kuyita. Ne bona omuleetera mu pizza, ne bona omuwatako ebigodo, ne bona omukolotya. We are not going to accept the grandson of Satan. We are not going to accept the grandson of Satan. Because Museveni, you know yourself, you're Satan. We can't accept. Never know what I'm going to say. Blue band. Simanyo mwisiza luda. Mubyo bufuzi ffenna tuli basiraamu tetwetaaga mbizzi. Never know muletera mu prison. Never know muletera mu chene. Never know mbizzi sigara mbizzi. We are not interested in your devil son. The grandson of Satan can't lead us because first and foremost is not a true Ugandan. Like you. Like your fellow blood brother. Lisa Smile Siju Salim Sari. Mwenata mliba na Uganda. So nebo nole tani. Abasiba na Uganda mziro gwa fe. Tuliba sila mubyobufuzi tetweta agambizi. Nebo nojire na ngojisi sotia. Owoji waseke chigodo nebo nojire. Tolina wogenda jisa. Ntandise meeting yabaddeyo mu program zamu. We are not going to eat you. We are not going to consume you. Nowhere. Nowhere. We are not going to consume you. Never nakuleta nga bakutaddeko buli kimu. Tetugenda kukkiriza. Tulina wogenda kuyita. Ntandise bwenti. Mu meeting eyabadde ngenda kuza omwezi 4. Omwezi ogw'olubereberye omwaka 2020 mu State House Entebbe. Yatudde ku ssaawa 3 neggwa ku ssaawa 6 ogw'ekiro. Meeting eno yabadde Museveni kennyini, yabadde Muhoozi Kanyerugaba, yabadde Janet Museveni, Mama Assassin, Mother of Death, yabadde Salim Saleh, Jim Muhwezi, Henry Tumukunde, Kale Kyezi Kayihura.
ku bintu byakiriziganyiza okuteesaako kwe kuli ebintu bino wammanga muwulirize bulungi nnyo mukwate ekkalamu muwandiika ebintu bino we mbagambidde nti kiri kye baaleeta kye nayogerako jjukira ze boogerako point gye nayogerako n'enjibawa bwetuukawo I don't discuss that point but the fact is that that thing happened at the same time they had a meeting discussing about that project kati bagirimu bwe bateeseza bwe bati abantu bano bateeseza bati bintu ebigenda mu maaso mu mbeera eri mu Uganda olwaleero essaawa zino ne bagamba bwe bati nti twetaaga okufuna ensimbi okuva mu ggwanga erya China okuba nti tukola ensonga zino naye ssente zikyababuze kubanga n'abawole ssente babagamba nti ssente zetwakaba wampitirivu nnyo temusobola zifuna ne banoonye bagenda okujja ssente walala mu nsonga ey'okubiri Yoseri tibahabulwa utabayisirwa mutabani wa Kalekezi Muzeyi Zeddensi yaleeta nsanga bisibe yabagambibwa ati mukamwako nga yeeyogerera yabagambye nze nganze Yoseri tibahabulwa utabayisirwa mutabani wa Kalekezi I feel very tired and I'm tired and I want to leave this office but I'm very scared that many Ugandans they don't love me anymore so I don't know what is going to take place because I'm tired of being pressurized by the country. I know people, they don't love me anymore. People, they hate NRM. So, we don't know what is going to happen tomorrow. But what can we do right now? Because me, I'm fed up. You wake up very early in the morning. There are so many issues on my table. Everywhere, people, they are talking about me and my family. So, what am I going to do? Every statement I am saying, pressure emuli competitive tajiwuliranga nako mu bulamu bwe ate akimanyi bulungi nnyo nga babagambye nti pressure muyitiriddeko nti afuna buli kimu ekyetaagisa ekintu kyokka ekyamuyambyeko bye bitongole byetandikirako omuli ISO CMY ne SFC okuba nti bikyakontinza pressure y'okutta abantu which nakyo kibackfiring right now mu COVID erimu bagambye bati bonna bakiriziganyiza nti tebakyasobola kuwangula kye bayita kalulu aka presidential because Museveni himself is rejected. Nobody can vote Museveni again. What to do? We rig the elections because we use the guns. So how are we going to handle this pressure? Because the truth is, you won the elections. And the world knows. Even Ugandans, they know it better. We are here because of the power of the gun, but things are not moving as you think. Things are going in the other way. So how are we going to handle this situation? So, what are we going to plan next? Because everything we are touching doesn't go as we plan. Now we are lacking money. We don't have money to pay for teachers. We don't have money to pay for soldiers, the doctors. We can't even get money from money laundering. So really, what can we do? And the problem is, NOPIA is becoming a problem to the extent we thought that we are going to silence them, but every day, every night, they keep on putting on pressure. We've spread too much money on the social media. To cool down the situation, but the situation is not coming down. So what are we going to do, by the way? So we are in the meeting, we should discuss issues at hand and you see what's going to go, what's the resolution. Ngamanyi bwana nagira yakibagambye nti kituufu kiri nti tuluwa kaluka ntwakabba bubbi era tuluwa okumanyi gw'emmondo. Yagambye bw'ati tulina okunoonya engeri gye tuvunnukamu ebintu bino. N'agamba mbajjukiza akalulu kano twabba kabbe kawo enteekateeka ey'okutalaaga eggwanga lyonna nga ntunza bannayuganda ekintu ky'okukyusa okulonda kuve mu kulonda omukulembeze w'eggwanga kudde mu kulonda abakiise ba parliament. Mu kino bwe tunazza ekintu kino mu bakiise ba parliament mukimanyi nti tusobola okukola ekisoboka kyonna okuba tufuna enamba ya parliamentary zetwagala tusobole okuba nti mu parliament
muno mwe tuyita okulonda omukulembeze era tukyuse obukulembeze buno mu kino ayina kati wali okulera okukombesa wano yenga omuntu akikoye era ayagala kita naye remember nabagamba nti katonda tagaba byonna katonda ayinza okuwa sente takuwa magezi bw'akuwa magezi akumma sente bw'akuwa abaana akumma sente bw'akuwa sente ayinza okukuma abaana byombi ayinza obikuwa n'akuwa ensimbi n'abaana naye ng'abaana baddofi. As we speak right now, Museveni, when he sits in the meeting with all those people, he claims to be his relatives and his friends. He doesn't even trust anyone, and he doesn't think that there is anyone in his family who can take over from him, because all of them, they lack the capacity, and they don't have windows. All their windows need to be updated. Wetwogera ye kenyini Museveni yayika windows. Ate windows we tasobola kubanga repairing due to the fact nti n'emyaka gy'alina gikola ky'amaanyi nnyo. Okwongera okuyisa window to the extent n'ebyayogera takyabitegeera. So the fact is banoonya way out which is not going to be easy as you think. Tekigenda kuba kyangu. Mbuuza lwaki tugenze mu maaso. To prove this, oba kutegeeza kino Museveni ngenda kuba kuno kwoli. Okimanyi bulungi nnyo nti ebitundu omuli amambuka, omuli amasekkati, omuli obukiikaddyo, byonna ebyava mu kulonda wabizingako lumu ng'okozesa amaanyi go. Kitegeeza ki? Tolina bakwagala. Nekirala kugamba, if you want to prove what is taking place in Uganda because you were rejected as your son, this is to prove you. Bobo yagala kutegeera kijje kunze. N'olunaku lw'oli lwa ssenyiga n'ofa agenda osooka okuzina amazina ajja kubeera Janet. Ajja kubeera Muhoozi, ajja kubeera gundi ono Odrek Lwaboogo, naye ng'ate nabo okimanyi bulungi they can't manage one. Muhoozi Kanyerupama tasobola n'okugambye nti bannayuganda ffenna right now politically tuli basiraamu. We don't consume pork. Muhoozi is a kind of pork meat which we can't consume right now. We can't consume pork nowhere. If you bring Odrek Lwaboogo, mama, the night dancer, nobody can accept Odrek Lwaboogo. He has done more harms than good. He's so arrogant to the extent he doesn't know himself. Apart from knowing money and grabbing land, that's all. He can't eat. She doesn't know herself. Tayemanyi. Taina chiyemba yikinyi tayemanyi. Kitegeeza abantu balina otebasobola. Kati mwagala okukola kikino nkibanyonyola. Nga bw'agambye nti ayagala kuleetawo ekintu kiri kya parliament, njagala bawulire tembeera surprised singa yeseriti habula tabayiswa mutano wakalekezi nsi yaleta muzeyizedde. Akedde ku makina abagamba nti ye okubeera kiyamani wa NRM akinyise mu nsuwa ayagala kuwumula. Kino kijja kuzzaayo olukiiko lwa NRM lugende ekyankwanzi luddemu lulonde ssentebe waalwo. Kuba ssentebe kuliko bano basatu ba proposinga. Kuliko Omusumaali Nakabala eyayita Jeno Salim Sarakanda naho. Kuliko Odrek Lwaboogo. Kuliko Jeno eyayita Jeno Muhoozi Kanyerupama. Be bantu basatu be baagala proposinga. Guess what? Among those three people, nobody can accept them. Politically, economically, religiously, nobody can accept them. Kubanga they've done more harms than good. Teri asobola. Kino amalo kikola kiba kitegeeza afuuse party president. Kenyiri ekibiina bwe kimulwa ne party president bwe batuuka mu parliament be balina numbers ennyingi naye bakirabidde nti bannayuganda bw'onooleeta okukyusa parliament okukyusa presidential system ogize mu parliamentary system bagenda kubuuka nti what is taking place. Otuvugidde emyaka 35 ogenda mwana katato ekisubu kulembeze kitegeeza muleke muyitawo. Wenkugambidde nobody is going to accept that.
nabagamba wandikola ekintu okunyumya omuntu n'owuzika nga oyambe muyambe ekkiriza. Museveni buli kyokola kyonna mu bantu nekigaana kubanga he's a reject n'agaana nekigaana. Essaazi otwogerera azanya kana akazanyo arizayininge baleete ku bana abasatu kwe kubaako party president gwe bajja okuleeta. Sina kindi ye kennyini ng'omuntu ayinza okwagala okuleeta Muhoozi ne yeesimba ewantu nga tayise mu magye n'afuuka member parliament n'atuula muli ne bamulonda nti ye PNA yagenda okubeera party president ate era gwe wadde flag bearer oba ye president wa Uganda. N'ekyo tekigenda kukola. Kati let me tell you this. The biggest number of all NRM MPs, they dislike your devil son. The biggest number of all NRM MPs, they don't like your son. Including the SFC. You think that they are protecting you. SFC doesn't like Muhoozi Kanyarupama. Member of Parliament of NRM, they don't like Muhoozi Kanyarupama. The entire system hate Muhoozi Kanyarugaba. Find out. Reject is a reject. Never no mutekako munajanga amasa. Banda Uganda politically tuli basiramu, tetwetala kulya mbisi. Toja tusibako mbisi. Nowhere. Kubagwa kenyini tukugane tukukoyi. Kino kyemu tekisobola kola. Kati wano wogenda okuwagenda kula temukana bana abasajja. Timbakanye nabo. Museveni tukimanyi bulungi nti constitution ya Uganda is just by the way. You said some time back, you said that I can do without a parliament. Museveni yavana atugamba jivudde kato nti asobola okukola watali parliament yasobola jijjawo. Kati wembaganya mugenda tegera kibayita omuntu yayika Windows nga takyasobola kubeera updated. Ajjakira ku machabaga nti parliament yajijjewo. Obajjakira ku machabaga nti constitution njijjewo. Kati nfuga na kiki na kibuli. Na ye muganda wange nkubuulira je bulaga ku katone ekibuli kijja kuba tekikyakola. People they are still watching you gently, but ekibuli kigenda kuba tekikyakola. Ngera abantu bakambwe nnyo byo basibako. Ne bonoteka billions and billions and billions okutunda Muhoozi n'omuteka kwa n'omuteka ku CNN kwasiba kunaku. Nobody is going to accept. We are immune. We don't like that. President omulonde tuba Kyagulanyi Ssentamu kali ngeze maaso. Mbagambye nti bwe mulaba ne muwulirako nti Museveni aresigninze nga NRM egenda kulonda bakulembeze mupya amannya asatu gemba wadde Salimu Sale, Muhoozi Kanyarugaba, Odrek Rwabogo. By the way, nafuna information akumba sijiba wanga. Waliwo mission naye yinza okubanga diversion nga abantu abali mu first family bandi yagala okujja okwegatta ku NUP nga mukuboye Odrek Rwabogo ekyo kirowoozo gye kiri bakirina. But Odrek Rwabogo, don't waste your time. You're not a politician. You're not a businessman. You're just a useless idiot. Odrek Rwabogo, you are just an useless idiot. You are not a politician. You are nothing. Just because you're first son or you're son-in-law of Museveni, nothing you can do because you are total reject. Nobody can accept your acts. Remember, you are on an international wanted list, like your brother-in-law Muhoozi Kanyarugaba. Nobody likes you. All Ugandans, they voted in the favor of Robert Kyagulanyi Ssentamu as the new president of the Republic of Uganda, not your family. So, ekintu kibatudde mu kitegedde bulungi nnyo. Kati bwomala okulonda nti bagenda kuleeta omuntu nga bagambye balyoke bakyuse ebintu byabwe naye bagambye temukaana na bano. Temukaana na bano. Kubanga tekuli n'omu agenda kukkirizibwa kubeera mu kintu ekyo. Era Museveni yabagambye bwe bati. Mu meeting abamaliriza yabagambye. As we sit here, you see the situation is not good. But the only formula we must use is changing the political system of electing leaders, whereby we are going to introduce the parliamentary system to get numbers in the parliament. Which numbers? We are going to use the system we previously used in the 2021 elections of rigging. Even if we go openly to contest, we can't win these elections. So we must concentrate on the formula of rigging elections.
kati ate oyagala kukyusa system ne mu system oyagala kubbiramu MP kati kiki oyagala nkiddamu system oyagala gikyusa niyo ne mu system gy'oyagala ogiremu naye yennyini ogiti oyagala kubba system oyagala gikyusa naye ate ne system yennyini gy'oyagala okugiramu oyagala gibbiramu kiki mwe mutuula awo mu famire yammwe ne munywa obuugi bwammwe ne munywa kyayi wammwe ne mulowooza you on top of the game. You can't be on the top of the game. People, we are human beings. We differentiate between the good and bad. So bwe mutuulemu ne mulowooza nti bannayuganda basiru eno nayo system temujja gisobola whereby Uganda tugenda gifundamu soon or later, but you must be very careful. Okalya ddakadda osobola okuba n'essente tosobola kugula budde nkiddamu osobola okuba n'essente tosobola kugula budde time bweba etuuse ya buli kintu eba etuuse. As you speak right now, you are on the top of everything, which means you have to come down. When you climb in the clouds, the next step is to come down. Waluka science. Omusana bwe gwaka ennyo guleeta ebbugu bulingi nnyo. Ennyanja ne zivaamu steam, emiti ne gikamuka, omuddo ne gukamuka. Naye obudde buwungera ekiro omuddo gufuna ssuulwe. Kati ssuulwe bw'omugatta n'ebbugumu eribaddewo muvaamu omukka ogugenda ne gukola ebire. Bwe bigenda mu bbanga bimala ebituuka ebyo ne bikuulinga ne bifuna amazzi ne gadda. The same system. You've already climbed. You have to come down. If you want or if you don't want, you have come down. And the time is now. The time is now. But abantu abangu b'okusonyiwa bayita bannayuganda ate abangu b'okwerabira mukyalinayo chance egi nekino kankibagambye bifo nga sinnabagamba kintu ekyo. Bannayuganda ffenna essaawa zino tuli mu kusomesa baana. Buli mwaka oguyitawo mu Uganda ekitundu ennyo bafulumya akakadde k'abaana abalina diguli, abalina masters, abalina PhD, abalina diguli, abalina diploma, abalina certificate bafuluma. Bakola ludda emirimu bagijja luddawa. Kitegeeza ki? Twetwala okwerwanako olw'essente ze mu investinga mu education ne mutafunamu magoba. Ekirala, essaawa zino eggwanga erya Rwanda likozesa 50% of our budget okudeveloping eggwanga lya Rwanda. Mugenda tuuka ekiseera nga musaba visa ogenda okwagala okukolera Rwanda nga it is impossible, tekikyasoboka. Nkiddamu Rwanda essaawa zino bagibala nti eri mu second world. Naye nga ssente gyezijja Uganda tunaatera kugenda mu fourth world. Tukyali mu third world, tugenda mu fourth world kubanga we are sinking. But remember, all the funds which have devolved Rwanda, they come from our budget. Time agenda tuuka nga musaba visa ogenda Rwanda okukolerayo naye nga tebagenda zibawa kubanga Rwanda eri mu second world as you speak right now ku ssente zaani on the taxpayers money on your cost. Nga musaba visa ogenda mu America, nga musaba visa ogenda ebunyeezi ogenda mu Europe, kimugenda okukola mugende musaba visa Rwanda mugenda kukolera kubanga as we speak right now Rwanda eri mu second world. But yakava mu genocide mu 1994, use your brain. Bane ba developing Rwanda bebe mulabya bali nyenyonyi mbisimanyi ngenda kukuba olutalo simengenda kola kikubanga abakozesa ssente zammwe. Kati mbabuli abanyabo ebisesa bino mbibagamba ne mujja kulanga bituufu. Mugenda tandika okusimba line mugenda ku Rwanda ni embassy musaba visa. Ku ssente zaani, ku ssente zammwe. Mugenda tandika okusaba visa nga mugenda mu ggwanga lya Rwanda kunoonya mirimu n'obulamu obulungi kubanga bakozeseza mu kusetinga eggwanga liri muli omukanudde amaaso muli abo muli eno nabagaye mulowooze ku ggwanga lyammwe. Mbagaye musaba visa ogenda mu America okukola emirimu ne Bungereza ne mu Europe.
time egenda tuuka nga mulina osaba visa ogende kukola e Rwanda kubanga evudde mu third world yageze mu second world. Soon or later mugenda kifeesingako nkibagamba. Naye ate Rwanda tagenda kukiza mu Uganda agenda Rwanda alina esijja okujja abantu bajje bakolye mu ggwanga lye kuba mwabaki atasobola bakozesa amanyi mujja kujja ne revenge yammwe nti sente eziri e Rwanda byonna ebikoleddwa byali byammwe. Eyo kyekizibu mugenda okusanga nasanga obstacle yemu. These people they have been using your money, so they are not going to allow you to go there. They are not going to allow you to go there. They are going to block you. As we speak right now, Rwanda has the best hospitals in East and Central Africa. In fact, in Africa. Rwanda has the best hospitals in East and Central Africa. Rwanda has the best infrastructure in East and Central Africa. Rwanda has the best schools in East and Central Africa. Have you had any Rwandan national goes abroad for treatment? In the previous five years? Mwawuliddeko Rwanda yesinga amasomero amalungi mu Africa, yesinga amalwaliro amalungi mu Africa, yesinga ebizimbe ebirungi mu Africa, yesinga enkulaakulana mu Africa n'abajjagayo matono. Ku ssente zaani z'omumusolo? Ezaani ezizo gwe Munnayuganda ali kuno. Kwagenda ku TikTok n'oyomba n'owemula naye nga weerabidde nti ssente zo z'osindika si mu Rwanda. Ya second, ya third, ya fourth, ya first world. Bakozesa kibaita prepaid transport, prepaid bill card. Bakozesa okuteekako sente nga teeta kubeera na hard cash okuteekako bus. Bagita wantu gita app bill. Oteekako sente zo card oteekako buteesi ku kyuma lingo oyingira. Buli kimba kirina ku sente zammwe kye bagenda okukola. Kati mwe muli omukalula maaso mudda ku TikTok n'owemuli n'okola. At least mubigambe kumbi yogera ebitano nga bikwata ku nsi. You don't care about who is going to say what. Kubanga we are there to be criticized. Make sure that you say exactly what you feel. Don't be scared being criticized because they can't criticize someone who is not valuable. Omuntu atayogerwako taliyo. Ate kimwe tebakwogerako waliwo ensonga lwaki bakwogerako. Totya kwogerwako. Nze binjogerwako bingi nandibadde navadda ku media naye because they not enough content yensonga lwaki bambeerako bagezezaako buli kisoboka basasudde billions and billions bava ku social media but they can't win me kubanga nzije ne bawa amawulire agagenda okubeerawo. This is to remind you and to tell you to wake up before it's too late. Don't accept people to criticize you. Keep on moving. There are so many criticizers. Ola bakwogerako ng'omusajja kwana obanga bakwogerako ng'ofunye olubuto nga n'omwana agenda okuzalibwa temumanyi kati ate gwe balina okwogerako. But remember buli ekyogerwa kirina gye kikutwala maaso. Totya tobaako kyotya. Nabagamba nze okuva ku media kuno it's very easy as long as nsobola okufuna abantu 7 abasobola okukola kyenkola. Mba sina kyenkola ku media kubanga I have a lot of things to do nga nze omuntu ebyange. So fe abantu bamanyi kati bakola ekintu kyenyinza okukola kuliko ASP William, big up blaza. Eyekolera, big up blaza. Masaba Faustin, big up. N'abalala. They are critical thinking beyond others. Masaba Faustin, big up brother. Eyekolera, keep on. Nechiba chetaka wakutolabula mbole okolere gwanga jo. ESP Asimu, big up. Nabasigadde cop. Era njalo kubiriza omulanga mu ndaba Uganda muveyo mwogere. It's your constitutional right, don't be intimidated. Omuntu yenna osobola okwogera, osobola okukola ky'oyagala on behalf of your nation. Ensi ze mugendamu zonna eri abaazirwanira oziirawo omusaayi. Ne gw'otya sibajja kundaba olina akuba essimu naddakuli hello nze toyagala kujja face n'essimu oyagala ddiku kwaki okweka eddoboozi yogera. Yogera. Kati bana basajja system yasigala ya okubba akabuluka kokubatola mu kino era ye plan gye balina tebalina kirala. So no nga nfundikira eno message njagala egende mwenna eri abantu. Message eri etya.
mu lugendo tulimu ebyobufuzi tusanga challenges nyingi okutuuka gye tulaga. Challenges zino zibeera mu reality naye tulina ozifacinga in the normal way whereby nti mu lugendo mubeeramu bisomooza bingi era singa ogoberera nnyo ebisomooza bino bibesingako tosobola kugenda mu maaso. Ebisomooza bimu binobiyitako n'ogenda mu maaso. Bw'oba onootambula olugendo n'osanga embwa nezikuboggolera togenda kutandika kulwana na mbwa ezo kubanga olina appointment. Olina ozireka embwa ezimu ne ziboggola n'otambula n'ogenda. Mu mbeera y'emu tulina ebika by'embwa bingi. Nzo embwa gye njagala bw'omusege gwe nnina gwe njagala gwe musege bayita Yusuf Tabasira mutani wa kale kizimu ZZNC yaleeta kizimu gwe njagala okulwanyisa. So siwa buno bwo bulagayi. Buno bwo bulagayi they are just useless idiots. Buno bwo bulagayi mvandirwa. Nze njagala guli omusege omune gwe mbanzi muno busiga bijja kwesootinga. TV yinza okuleka naye amasannyalaze bwe gagenda TV teddako kujja nga standby generator boyina solar. That's the system, as simple as that. Nzo omusego omunene guli gu Yosef Tabasira mutani wa kale kizibu njagala bana basigadde bano nvandiirwa buno bwo bulagayi seetaga kumanya wabwogedde kyo. I don't care. Bagoba agulina watulina mutende basobola kugoba. Atalina maanyi tagwa ddalu. Bwe soogera teboogera, bwe njogera nga boogera. Niweebuuza nze bye njogera bo babyogera luddawa. They are paid for that. Mbaga social media baisasula billions and billions of money because of me. Social media was paid billions of money. Okunteka one bagala nve ku media, that's their main target. Nga bakozesa any weapon they can, but nabagamba nze okujja mu struggle nasooka kusoma system ya Museveni gye bayita blackmail, divide and rule njimanyi. Ne mukazi obasobola mukoze tebogerera ku kizigo mu kuyiga, tebogerera ku kizigo. Nababuulidde okuyiga otuba tuli mu kuyiga kubeerako embwa, kubeerako entuula, kubeerako amafumu, kubeerako abaasirizi. Omuntu yenna akola mess ku kizigo ensolo eba egenda kutudduka. Ku right now kituliko, we don't want to mess up, let us focus. Si buli mbwa egenda okubogera nti ogenda giga olonde ginjo gikube notogenda kutuuka. Embwa ennene yeeri. Buno bwo bulagayi buno singa budde bwabo. Kyenda kiri ekintu kimu, they are there to be paid to focus on me, but nze njagala okubaza bana Uganda mwana kwa information ira abagitambuza mu banyumba lira kwebereramu. Ekintu ekituufu kiri nti temusooka kuzza bana masomero musooke mwetegereza embeera egenda maaso mulyoke mulabe kye kigenda maaso. Naye mukuzza abana masomero mwetegereze bagala full payment of the school fees. Requirements zigenda kulinnya eziri unnecessary, ezitamanyikiddwa na gyeziva. Remember, katika nkuze mbintu byebagala bimu. Ffe twasomanga edda nga tusasula school fees. Nitugula ebitabo, that's all. Kati bagala development fee. Onsaba development fee. Omwana nge yanditudde mu compound okusoma oba nti ogenda otandika essomero ogenda infrastructure, ogenda structures. Development fee onsaba zaaki. N'osaba ssente za basi ngenda giteeka amannya ge ku kadi ya basi kuliko amannya g'omwana wange oba kuliko agaaki. N'osaba welfare. Welfare mali school fees zekusasula kwe kuli ssente za welfare z'abasomesa n'ez'abaki ne badriver bako. Ne bakusaba requirement z'otawuliranga nako. Bagenda basala n'essente za guuni za oxygen ku masomero. Okitegera? Development fee, welfare, simanyi ssente z'emmotoka nenga kadi yensasulirako ssente mwana agenda ku kadi okuliko amanyage. Bagenda basa bali kwa mezigendo bajjako oboya ku ntumbo mujja bitegeera. So no njala bategeeza nti ensinga bwetambula mu gire bulabi. Goboli kigo kyabagende ku lumbuyenga kikyamu. Don't bear with it. Oba don't get mad about those people. They are there to be paid. Genda mass focus yani. Yoli omusajja twagala kwagala Kyagulanyi bwe twakola Museveni bwe yalaba Kyagulanyi nga zinaamuteekako embeera y'okumuteekako ebigambo ebikyamu ne tubirwanyisa ne tubijjawo kye tulina okukola to protect the president to keep on going. The moment you start attacking the forces of change within the system, kitegeeza mba mulemeddwa, mba musasuliddwa. I'm not the problem is Museveni. You understand? So whoever concentrate on me, you are paid. Keep doing that. My main primary target is Yosef Tabasira, the son of Kaleges, not individuals, not anybody. We should stay focused. Don't be fooled. Stay where you are. Keep on fighting.
soon or later, we are going to overcome all the situations taking place in Uganda. Please stay blessed. I love you all Ugandans. Stay safe. My last message to everyone, most especially Ugandans, wherever you are, please. Think about your country and think about the future of Uganda. Don't concentrate on non-issues. We have a lot. You know all Museveni tactics is good at blackmailing, is good at dividing. Let us concentrate on the ways of defeating the dictator and claiming our victory. In the same way, we must protect our president in each and every situation. So, Mr. Robert Kyagulanyi Ssentamu, the elected president of Uganda, please, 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 please tighten your security and your movements. Mukama bankumira takumira mpeera mubale kulwana ntalo gyesiri era bankomere byonna emuwulira ezo ntalo za Museveni kuba kyamanyi kisinga mu bukulu mwali mbiwuliddeko yajjako amini ku map lwa bigambo ebyo boogera naye ye teyakikkiriza kubeera mu kampu ye mu 1998 yakirwanyisa nnyo ekya divider mu kampu ye nga buli akikola ofa buli akikola ng'ofa kubanga yakimanya nti kasita abeeramu ne element etagenda kuwangula kati ate ffe kye tulimu wiki kyesaagala twetaaga United Forces of the Change tugende wamu nga tulwanyisa buli kimu ekyetaagisa okuba nga tukola yenna gw'owulira ng'ali kulumbye tomumalirako obudde kola ekitwala mu maaso kubanga mu maaso mwenda bali social media platform ez'enjawulo mbatumiddeko mwe balikola era tukonse platforms ezo okweyambisa okulwanirira efuge ebbi n'okwogera kubanga buli kintu kibeerako entandikwa n'enkomerero ya Museveni etuuse nga twekwatidde wamu naye gye tukoma okubanga tweyawudde mu limu ayogera kyayagala kigenda kuba kikyamu kubanga kyetumanyi nti tulwana mutemu omutemu tabaako na target ntuufu gwasanga gwatemula bwetugambira nti kiri atabaala kirya nasigadde waka. May God bless Ugandans. Stay safe mbaagala nnyo. Maximum respect. Tusinkane ku Saturday. Tomorrow is Friday. We meet on Saturday, same time, with more information. And stay tuned to Longwe Fred or Kajibi Fred on all platforms, because it is only where you will find the quality content and the perfect information. Nkidamu wano okawo josanga amawulire ne information entuufu wokka ebisigadde mbyetegereza njogedde information nyingi nnyo kati evaayo buvi. In fact nalibadde mpumula namu kubanga libinayogera ebimu tebinnavaayo nalibadde mpumula namu binayogera ebimu tebinnavaayo bivaayo buvi mukyalira bijja kuvaayo naye because sisobola kuleka ggwanga information ngireke kubanga mpumudde munno nalibadde mpumula naye nina okubanga nzija keeping on bwa information mpaka. Maximum respect. Mukama bankomere atakomera mpeera manyinzi bwe mala okukola programu yange ebira yabooza mbi baagala nawe tumala okulya emmere olya ebyennyanja bano olya ennyama mubeeramu amagumba golekera awo embwa ne zirya era kuzibeera ne zirya so bwe mwakola ekyayagala Mukama bankomere naye nga mbaagala nnyo. Okujjako nga sinagenda waliwo post gyenkoze nga sinagenda kanji basomeremu wano katono nnyo badde nerabidde munansonyiwa munnange kanji basomeremu wano katono nnyo mulinde katono nnyo temudduka okay mujjagira post gyenkoze musharinge post eyo to the extent tulina okumanya oba okuddayo ku nkola yaffe ennungamu gye twasookerako kuba nti tuteeka pressure ku Yosef Tabasa mutano wakalikizibu mu nsi yonna esangibwa mu nsi yonna nga lw'omuna Uganda. Kyoba olina okumanya omuntu yenna nga akugamba nti wa struggle n'agamba togenda kwekalakaasa gala okutu oyo mumanya mulabe. Omuntu yenna akugamba togenda ku Twitter kukola kintu kyonna oyo abeera mulabe gala okutu. Omuntu yenna agamba tokomentinga ku Facebook ku lw'eggwanga lyo manya mulabe gala okutu. Omuntu yenna akutiisatiisa nga ate wankyukakyuka mutokola kino tokola kiri akujjako akuteekako pressure gala okutu. Omuntu yenna ku distractinga mu struggle nga ye alina yagoberera. Omuntu yenna kubeera esimu togenda kwekalakaasa oyo mulabe mu struggle totawaana kola bibyo. Mwenna abatumiddeko bana Uganda
mwebale kunjagala mwebale kumbererawo mweraba